Kiyana Kalamba egombolola gye bakwatidde omwami David Frank Semogerere ono yeekazaako erya Kano Ndugwa yakwatiddwa n'abalala 21 oluvannyuma lw'omusango gwe babadde bamunoonyeza ono nonno babba ku basirikale emundu era ne bagenda mu maaso n'okubanga zebakozesa okunyaga oba okubba babbisa mundu kati bambi bwamukeeredde era ng'abamu ku bantu abagenze mu maaso n'okubanga battibwa oba okubbibwako emundu nga basirikale kuno kuliko abeero DU babiri abagenda mu maaso n'okubanga babbibwako emundu mu bitundu byeyo ewakiso kati kubano kwaliko Private David Okiria ne kubeerako ne Emmanuel Okirima bano nabo babbibwako emundu emu kati mu December nga 2001 era abapoliisi abalala babiri bagenda mu maaso n'okubanga babbibwako emundu bbiri ekika kya SMG bino nonno byali awo nakasozi mu district ey'ekibuga wano kwaliko amanyikiddwa nga Corporal Alfred Okech ne kubeerako ne Moses Kigongo mu mwezi ogwa 12 omwaka 2011 kati nonno era saidi zeeyo nakaseke nayo bagenda mu maaso n'okubanga balina abasirikale be bagwako okwali Corporal Francis Nsubuga ne SPC Paul Ndiba bano era nabo ne babbibwako emundu bbiri kati awamu babadde bakabba emundu ttaano olaba omuntu obeera bubezi na sasi ne bakunoonyanga omuntu jjo kati olwo emundu ettaano omukulembeze w'eggwanga alaga nti bagenda oyingira ensiko nga balina emundu 7 kati bano babadde n'emundu 5 kitegeeza nti emisango balina okubanga bawere nnemba najo bubi kati kaakati ago nga gatadde ku bbali bwe tweyongera okugenda mu maaso waliwo akabenje akaagudde mu bitundu byeye Kalangala waliwo oluguudo olugenda mu maaso n'okubanga lukolebwa naye lulimu ebinnya bingi wano omugoba w'emmotoka yabadde loole yamulemeredde era okukakana ng'agirindigudde ennume y'ekigwo ekirungi tewabaddewo yakoseddwa naye abatuuze bagamba nti obubenje wano eno buva ku binnya ebiri awo mweri ekkoona nti omuntu wajja ng'avuga ndiima olw'ensonga aba yeeyuna ekidyeri nga tayagala kumuleka aye abamu bawunzika ng'emmotoka bazirindugudde ennume z'ebigo era eky'omukisa omulungi nti ndowooza kano akabenje akaguddewo kko tekakosezza abantu kuba tewali n'omu ageze maaso nakubanga akafiiramu kale nze sigaba muli shiti.